Yawulamu semba bule bino mbibagambye Mawogola West mbibagambye saagala mujju ayina kyagamba omuweredde kisente agenze n'amufanya ntoyogera bulungi ku Museveni wajja kyaniiko basabo ensonga ate nezijja mu Parliament olebwa nti era n'azikulembera n'abaka bafe ab'NRM ne banaalemu yonna muwanike wali ow'amasanyalaze azze ne ssente awo mama ampadde ssente oba tulina luku mukulireko mu ngalo Mawogola South tulabenga naye tujambaza yero weewaawo amaanyi ge mwalitadde wano bombi tubeetaaga ani abaloba omwana ng'alambise mu disitulikiti yonna mujja kunsaasira olw'okubeera nti manyi nti waliwo abantu baffe abavudde mu magombolola amalala be tulina wano. Kakati tujja kugoberera ebyalo byaffe mu Mawogola byakoze mu Sembabule byeyogerera era tugenda kubiddamu naye twagala ebyo ebitakoleddwa mu bigambo abakola mu Parliament omuntu eyatusomesa era gwe tuyita Ssenga mu Parliament yali Hajati Anifa Kawooya Parliament abapya bazze sandikude kyankwanzi kujja naye lwa mukwano lwa maama tebagatunda mu supermarket amasanyalaze tubadde tugakaayanira Mama Anifa Kawooya waliwo n'emiti ku kisanja kiri gye yasika n'aleeta mu ggombolola Museveni oye! Asinifa oye! Jana Muhoozi Kainerugaba oye!
ensonga gye tuliko ya Hanifa Kawoya 226 mpozi ate era mwe abaagala enkyukakyuka temufaayo 231 Jeno Muhoozi Kaine Lugaba waali. Nze okwebaza abantu b'Essembabule okwagala Honorable waffe omulungi Honorable Ssenga Hanifa ne mumuwa akalulu ak'amaanyi. Nze okwebaza abantu b'NRM ab'Essembabule n'abo abatali b'NRM okutuwagiranga buli kadde nga temukoowa. Ensonga ey'okubiri endeese nzize wano okwebaza Maama Hanifa. Honorable Hanifa oye! Ino wano ku gavumenti ekola ki? Eriko we bajjula eri we naayingira era nga ife tusooka ku ki? Ku layini si weewaawo tetuva ku gavumenti eriko byebyo ebigambo byange. Ekyokubiri era tukedde kudduka misinde naye ng'emisinde giri ku kwekuuma okwetangira akawuka kaleeta mukenenya. Bannange abatasobola kwambala majetisi oba reflector twekebeze si weewaawo abavubuka tuweewo nnyo. Byonna tubiteeka mu kiwandiiko ekyo ekimanyiddwa nga National Development Plan. Bwe mulimu nnongo gwevunaanyizibwako nga gavumenti ya NRM bye tukola tebigwa bugwi. Yensonga lwaki NRM party erina manifesto yaayo. Manifesto eyo eyingizibwa mu pulaani. Pulaani eyo n'eryoka efunibwa ensimbi n'eteekebwa mu nkola. N'olwekyo mbadde nina okujja wano okulaba ekitundu kino kyonna bwe kifaanana n'okuwulira byonna bye mwogedde era bamaze okunguliifinga. Bwe naddayo nange nja kukola ekyo kinaba kyetaagisa okulaba nti ebyo byonna ebyogeddwako biyingiririra ddala mu kipande ekyo ekya pulaani y'eggwanga. Olebwanifa yagabudde ennyaanyanya byonna kitegeeza ki? Abali e Congo abali mu ntalo kakati South Sudan nayo zaabaluseeyo tebakyasobola kuzina mazina kwepica n'ebirala. Bali mu ddukadduka basula mu bisaka. Pulezidenti Museveni aleese eddembe. Tukuume eddembe lyaffe lye tukola ki? Lye tulina. Pulezidenti yantuma okubaweereza ssente ez'emyoga. Ssente twaziweereza naye ekizibu ekiriwo eno Essembabule ssente buzajja abantu abamu ab'olubatu abaasooka okuzifuna ne basirika nazo. Oyogedde era natandiseyo kaweefube ow'okubajjukiza nga mpita ku zirwediyo nga tusoma amannya gaabwe. Mwami gundi omwegindi wetubalasereza abannya ez'emyoga tukujukiza ozizeeyo ne banno bazikozese. Nga buli district headquarter kuliko amasannyalaze. District zonna zonna eza Uganda okuleka district 2 zokka Buvuma ne Opongi be batalina masannyalaze. Tuvaawo tugenda ku magombolola. Lwaki tugenda ku magombolola? Lw'okubanga ku magombolola kwe kuli amalwaliro. Maama Hanifa gabadde ayogerako. Amalwaliro ago geetaagamu abasawo abalongoosa abantu. Twetaaga fridge mwe tutereka amadagala. N'olwekyo gavumenti tesobola kubanga ezimba amalwaliro ate nga tejja kuteekamu masannyalaze. Nga tetweyawuddemu. Olwaleero tuyozaayoza Ssaabasajja Kabaka emyaka 7 naye nga naffe abayero tukedde kwambala red kudduka ku misinde Ssaabasajja gye yalagidde. Ekyo nga kisoboka nga President Museveni ye President wa Uganda. Ensonga endala nti tugamba Buganda ku Museveni kubanga ebibiina ebirala tebikyaliwo. Ekibiina kya FDC tekikyayombera buyinza. Kirwanira langi ya bbulu, ono bbulu omukwafu waffe, ono watali mukwafu waffe. Balwanira Kitebe Katonga ne Najja Nankumbi. Ekyokulwanira obuyinza bakikola ki? Bakivaako. UPC buli lwe mulwanagana ab'NRM mukendeeza amaanyi g'NRM ku ground. N'olwekyo twagala kubasaba mutambulire wamu. Bwe